Kakuseke chikomo kumukono echazaabo chimanye nti nkwagala kuseka kaweta kubabula osambeka onyojanagula obuwanana kuhalemu nitubikole kuvalentaini tugende musabala wekwino basinga abalala a wedding ring, a wedding ring, a wedding ring. I put on your wedding ring. You put on your wedding ring. A wedding gown, a wedding gown, a wedding gown. Oh, you need them a wedding gown. Just Sunday your wedding gown. Hey, together was Camilo Eshiburi. Obufombo waffe babeerenga babusabira njibanize tubeerenga twawukana tugendeko minyigiro byasana omubiri guno babeerenga bagunyiga kubanga tutoye nnyo tuyibye nnyo olugendo lubandelwa a wedding ring, a wedding ring, a wedding ring. I put on your wedding ring. You put on your wedding ring. A wedding gown, a wedding this Sunday, a wedding gown. Hey. Oh my, love you, my baby girl. Love you and love you and love you. Hey, hey, hey. Ewe ya yela buli kirezo, omutima ne gukwesiga. Ewe ya kwata kubuli switchi, etaninga bono. Amasanyalaze munda, me wanna be without you, baby. You're ready for my life, oh honey. I can't believe I'm marrying an angel. I get you never from the Almighty. Then you get a better love, better love, true love doesn't die, doesn't die. A wedding ring, a wedding ring, a wedding ring. I put on your wedding ring. You put on your wedding ring. A wedding gown, a wedding gown, a wedding gown. When you meet them, a wedding gown. Just Sunday, a wedding gown. A wedding ring, a wedding ring, a wedding ring. When you meet them, a wedding gown. Just Sunday, a wedding gown. A wedding ring, a wedding ring, a wedding ring. I put on your wedding ring. You put on your wedding ring. A wedding gown, a wedding gown, a wedding gown. When you meet them, a wedding gown. This Sunday, your wedding gown. Yeah. Kiri abasajja tulina okuwagira abakyala baffe okulaba nga tuba empoweringa babeera ekyo kye baagala okubeera. Njagala okuddamu okubasiima n'okubeebaza mwenna mwenna abazze ku mukolo guno, abagubaddemu manager Kayemba Solo. We muyita Honorable Kayemba agamba oyagala kunziba sente. Kati erinnya lyasigalayo ye manager Kayemba. Weebale nnyo okukwasa ku kibeeramu kino. Abadde adduka up and down. Waliwo group ekulibwa Ivan, erimu Kalisti, Innocent Obeda Yeetala, bonna bonna bannange mwebale nnyo. Abono mikwano gya Mama Meha naye tebaafuuka baganda bange. Wembeera nabo bampitamuko. Mwebale nnyo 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 okukibeeramu. It wouldn't have been possible without you. Njagala okwebaza kati nonze nina families nyingi neesiimye nnyo nnyo nnyo. Nzaalibwa omwami Majority Mududo okuva Arua. Thank you for coming by, Baba. I love you so much.
And I only pray that God gives you good life and better health. Oyo ye tato wange yanzaala ne baganda be Senga Husna, big up. Senga w'abaana Zaitun, mbagala nnyo. Nina family y'okuludda lwa mama wange gyali akulabako, Mama Aziza, ng'oyo ye musika wa mama wange era ye mama wange. Ne wabaawo Mama Hanifa, Mama Nusra, banange mbagala nnyo ab'ekibibi. Honorable Kivumbi, abo balonzi bo era bantu bo bali wano. Gwe manya nti bakulimu, kyonna kyonna kyekiri bakulimu. Njagala okwebaza aba honorable ba parliament mwenna mwebale kuweesa mukolo gwaffe ekitiibwa. Njagala okwebaza aba council, aba division, mwenna abakulembeze mu biti byammwe, ab'e Nakawa mbagala nnyo, baafuuka baganda bange nabaabo nno. Hajjata Smart kulamusizza era omukyala ngenda mukwasa byonna ebikwata ku ddiini yoyo abikola. Tulina ne baneiba baffe nabo mwebali wano oba baliwa, nammwe mbagala nnyo. Njagala okwogera ku muganda wange, mukyala wange yamwogeddeko, Mr. Asman Ratib Saalongo, ndowooza nange naafuuka Saalongo Inshallah. Oyo mama waffe we yafa, engeri embeera eriwo, saabeera nnyo ku saidi ya muzeeyi omusajja, twakulira nnyo ku saidi ya maama. Oyo yafuuka maama, yafuuka taata, n'atuuka n'okubeera nga yali asomera ku gavumenti naye wabaawo ka allowance ke babawa. Musajja mugezi nnyo nti yayita gavumenti nemuwa sponsorship, so ka pocket money ka allowance ke babawa ate nga kakwata n'ayongerezaako sente, n'alaba nga nfuna pocket money, mbeera n'engoye nga mbeerera mu buli mbeera. Asumani nkwagala nnyo era Mukama ayongere okublessinga. Okwebaza mikwano gya maama wange nga ku bano bendabirako kiki ekitegeeza okubeera n'emikwano. Ti oluusi ab'emikwano bafuuka baganda bo, oluusi ne basingawo ne ku baganda bo. Omukyala Mami Pase, tumuyita mami, yafuuka maama. Omukyala yamulaze. N'omukyala Anti Sanyu, ne wabaawo Anti Oliver, ne wabaawo Anti Christine Naddamba. Abo abakyala baatubeererawo nnyo nga muzeeyi afudde. Maama waffe Kasa yafiira mu accident, naye ne batekinga up responsibility okulaba nga batuweerera. Nga holiday wetuuka, okwata bukwasi report n'ogenda n'ogimulaga oba n'ogibalaga, mubeeramu n'ateera okuddayo ku ssomero nga bagamba jangu ono ne school fees. Era ekyo kyandaga kiki ekitegeeza okuba n'emikwano. Ensonga lwaki respectinga nnyo omuntu yenna avaayo n'abeera mukwano gwo. Era Mwami Kyagulanyi, abo abakyala abo bategeeza kinene nnyo mu bulamu bwange, bayigiddeko bingi. Mami Pase yali best friend wa maama wange. Anti Sanyu ku kiro maama bwe yali akomawo, baali bonna e Nairobi bakyala basuubuzi, naye kino ekiro bakimu, don't take friends for granted. Njagala okwebaza muganda wange, muyita muganda wange, twasinkana emyaka mingi nnyo emabega nga tukubalaga mu biseera ebyo nga abayimbi bakwatagana nnyo nga tewaliwo bino byebalwanagana. Mu bidongo tulina CD, mufuna instrumental ne mugenda ne muyimba. Abayimbi nga mupangisa taxi emu ne mugenda e Kisumaali ne mugenda wa, naye nga ekiba drivinga just passion. Si nti no baali babasasula ssente mu kuyimba,
naye ng'ogenda n'okubayo ekigoma kyoko abantu ne bajja ne bakufuwa sente n'ogamba nfunye transport ono enkya njasobola ogenda ku Kisumaali oba njasobola ogenda ku DVT oba ku Cave 2000 nga love yeriwo. Mu biseera ebyo nasinkana our president His Excellency Kyagulanyi Ssentamu nga musajja mubanda ng'atamula agomba ate nga muzibu, yali muzibu ku bakyali abaali bagezaako muleetera sinaaga nga tasaaga kitegeera, naye kyewuunyisa nti kati ye musajja asinga okubeera ow'emirembe. Twakwatagana ate mu about 2006 already nali mumanyi before 2006, that's around 2000 tuli ba mukwano ngendayoko biseera ebyo nga mbeera ku ssomero, naye wenfunyewo chance nga ngenda e Kamwokya ku Dream Studio ne mbeerako just okubalaba nga njagala nnyo okubeera around abayimbi, kubanga obeera omuyimbi olina okwesembereza abayimbi ofune amaanyi ago osobole okutegeera abantu abali mu industry. He welcomed me with open arms. Era time yatuuka n'ankubira akasimu n'agamba jangu tukola akayimba wano. Twakola akayimba bakayita Ani Aleeta Okwagala, ne tukola Adam ne Kaawa, ne tutandika olugendo lwaffe olwa music. Era mu biseera ebyo bya music nga twogera nnyo ku nsonga ez'eggwanga, tubyogerako tubiyimbako. Zijukira Dumwera twali papa yali oba Chogamu Queen yali anaatera okujja nga tunyumya ku mbeera tulaba balongoosa katwe bataddewo ebipande bagezaako okublockinga site okulaba ghetto, basimbye ebimuli ne tugaba ne bano abasajja. Okimanyi nti no ghetto tebagirowoozaako wadde n'akamu, naye ate mu biseera by'okulonda bayingira ghetto. Ne tunyumya obusungu ne butukwata ne tuyingira studio. Jajja Pade yabeerangawo, abo baproducer baffe Jajja Tony Halls, ne tuyingira ne tukola oluyimba lwe bayita ghetto. Era akakayimba ye favorite tune ya mukyala wange, lwe luyimba lwagaa nti lwe luyimba kwe nakulabirako luyimba nenkwagala nnyo kati no one akapera bananyini nsi mwefunda abaleera daba ne bye tukola mumala biseera bagitugobamu tulinga abagwira bananyini nsi tulinga ng'ensowera kati abafuzi baffe mwe mukimanye twabalonda ffe mutujune naye kati nze ndaba mutuyiye obunaku tabeerako nakka wano mwe mwegonza nga mujja ku ghetto ne mutusaba obululu fe abasulamu. Oluluyimba nno lwe lwandeetera omukyalo ono okuba nga njagala, ne tusinkana. Yali abeera mu hostel after some time, naye nga mu hostel eyo around Kusa Apollo, she was at Makerere University, nga ninawo mikwano gyange ba sharing at the same hostel. So mu kukyalanga ku hostel ate nga mukwano gw'abakyali bange, mpola bwe tutyo era process by process. Mwana omu, babiri, basatu, tutuno. Njagala okwebaza okubeera omugumiikiriza. Ate njagala okwebaza famire yo. Maama, nkwagala nnyo. Omugenzi taata yali musajja mulungi nnyo. They welcomed me. Tebabeera kontina ate ikola bwoti ne bwoti. They took their time. Era nga mulinze kinnuma okugenda mu bantu abalungi bwe bati, naye ng'emikolo sinnabagimaliriza officially. Juzi last weekend twakola okukyala nga president wange we yagambye, entegeka yali egenda mu maaso naye byagwawo ne batukwata ne batuteeka ekitalya, naye Mukama mulungi nti tusobodde okutambula
emikolo ne tugikola process by process paka ku lunaku luno. Njagala nnyo okubeebaza family y'omugenzi Frank Baganizi, mwebale nnyo okubeera abantu balungi, mwebale kwagala baana baffe, mwebale kwagala muwala wammwe, ate mwebale kunjagala nga mutabani wammwe, era mwebale kunzaala. Kati ndi mutabani atakuba simu neweziba ssaawa 8 nyingirawo ng'omubanda. Nyingirawo Fefe Busi, oyo kyali wange. Nzijukira Fefe Busi yali nga yagala nnyo ennyimba za His Excellency. Kati ate raba wenkwatagana ne sisita we, laba omukwano ne tubeera nga kyali wange. Nzijukira ebiseera ebimu nga ŋŋendayo wa muzeeyi ng'agamba kimu, njagala kimu ontaase kimu, oyo mwana nyamba tumutwala mu bidongo, sooka omuleke amalirize 6 awo deno omutwale. Era nga Fefe mugamba kimu ngayo alina amalookoli agamba Rasta eddookoli linsiiwa njagala kubalaga, nga mugamba kimu sooka omalirize 6 nga muzeeyi we yagamba. Era kasayamala 6 ze kenyini nze yagenda ne muno nayo olunaku lwamala ebigezo, nengenda ne muno nayo ne mugamba omanyi nga muzeeyi we yagamba tukikwasaganye. Era tulina studio e Kamoocha, bwentyo ne mu introducinga ku ba producer ab'enjawulo Banesimu, ate ne bamwagala nnyo nga li talented mwana wa mpisa. Industry ne mu embracinga. Industry ya music kasita obeera muntu mulamu osanga nga n'abayimbi abanene nnyo bajja ku embracinga. Fefe webale kubeera muntu mulungi, oyo muko wange byalaale sikawaani. Era nezisitole ez'eggulu yajja n'azitugamba, nze yamusindikayo namugamba genda, genda olabe ekyo ekigenda mu maaso eyo ojja otutabbire. Era twabimanya nti wali abasajja abalina ebisawo bya ssente za gavumenti z'omwiwa omusolo abafuweeta busegereeti ne batandika okubanga bazaalawo abayimbi, bareducinze industry y'abayimbi to beggars. Temusobola kikkiriza naye abayimbi, industry y'abayimbi bagisudde nnyo. Abayimbi abaali bakola ssente kati saawa zino basobola okugenda ne bakampinga eggulu n'amala omwezi mulamba ng'ali mu hoteri embi naye ng'alinda just asuubira kimu kumuwa ssente. Tompa ssente, mpa eddobo ngende onjigirize ngende envuba ebyennyanja, kubanga ezo ssente zimala ne ziggwawo. Naye obeera tewanjigiriza kikyakkola, nja kubeera nga nkomawo. So abayimbi, industry yange, abo naye family yange, mbasaba kimu tubeere focused. Abantu batwagala nnyo, Katonda yatublessinga n'amaloboozi agasobola okwogerera abantu baffe, tugakozese rightfully, twogere ebyo ebiruma abantu kubanga it's a blessing. So oyimirira n'abantu nga Secretary General we yagambye, kiri better okuyimirira n'abantu kisinga okuyimirira ne bana abanyigiriza abantu. Buli woyimirira ku side enyigiriza abantu obeera ocontributinga ku suffering y'abantu. So abayimbi, abantu be baba makinga, amaanyi gamwe gali mu bantu, tuyimirire n'abantu twogere ebyo ebiruma bannayuganda, we can make a change. Njagala okwebaza abayimbi bannange abaweeseza guno omukolo ekitiibwa, Mwami Silver Kyagulanyi webale nnyo, Mwami Mesa Semakula namukubira akasimu. Abono bonna buli gwe nakubiranga akasimu agamba mpa buwiddeeti nja kubeerawo. Tulina solid band bakoze omulimu gw'amaanyi. Karo Kasiita oyo yafuuka sisita waffe abeerawo mu buli mbeera, nti tetubawadde wadde n'ekikumi naye olwa love n'okuyimirira wamu n'abayimbi bannaabwe bakikoze. Banjoman muganda wa Honorable Kyagulanyi naye yafuuka muganda wange. Njagala okwebaza Mwami Geoffrey Lutaaya ne mukyala we, mwebale byonna obubaka era bwatuuse.
mwebale kuyimirira naffe ate mwebale kuweesa industry kitiibwa Dr. Hildaman oyo abadde atambula wamu ne Mwami Kayemba. Mwami Kayemba eri Honorable Waliŋŋaana manager Kayemba Solo abadde atambula wamu okulaba nga bakwasaganya kino na kiri. Njagala okwebaza abakulembeze bonna aba NUP, Honorable Mwanga Kibumbi, mwebale nnyo okuweesa mukolo kitiibwa Honorable Nambeshe Nyeko Derrick naye tonkubidde mu dansi Honorable Joel Ssenyonyi oyo ate yafuuka wa family oyo tuli ba mu nnyumba emu yabimanyi ba Honorable bonna Speaker, Deputy Speaker wa KCCA, mwenna abakulembeze mu biti ebyenjawulo, Brenda sister wa Babi naye akoze omulimu gw'amaanyi. Webale nnyo byonna. Momo nkulegedde awo muli bakabinyonyo mutabaazi so bano abaami nga tufuna bureediyo obwo ku makya tubeera tubawuliriza nga teri lunaku luyita nga teboogedde ku nsonga z'ekitalya, abaana bali ekitalya. Bannange njagala okubeebaza nnyo okozesa amaloboozi gammwe okulwanirira eddembe ly'Abannayuganda era mbasaba abaana bakyali bangi nnyo ekitalya